Nabuziza Pastor Sempa nti ebimu ebye kumi Katonda yatugamba tulete kimu ekyekumi mu nyumba mu store mubere muki emmere njagala mpeyo kanisa kanisa kyayina store y'emmere nga abantu basaba gavumenti ya Museveni emmere mu lockdown eno nga gavumenti ya Museveni yajja mu 1986 nga waliwo ekkanisa ezaaliwo okuva mu 3 mu ogumu nga tezisobola kuwa bantu mmere ekisooka nga njagala tutegeeza bannayuganda covid eyamudde abasajja abayita abasumba abayita abannabbi abayita abasajja bakatonda ekisooka ddala balemeddwa okukola omulimu gwe balina okukola okulewa emyoyo gy'abantu n'okubuulira abantu n'abavubuka onaga nti masama gala emyaka 3 yesubuka sirimu yesubuka obwenzi yesubuka ebikolobererwa kaka nanze njogera wayogere nenkuleka njagalayoki oyogere kubasoma njagalayoki gwebasoma bakomasi nze sasa muzungu kuyambye kisirika oyogere kubasoma no okusoma kuyamba ki kintu kyotamanyi bwatonda wisdom banaye muka no ebyekkanisa byensonyi basa sempa deka olya guse point ye deka muleka guse point ye Mugenze wala kati kuoli mugoberezi mwakakande katande walanguza wote kwa nantua nempo na chishikwa cha mkakandu akaduga vuu elanda kigula kendo kenda wenye kakande elanda mwandi kende nona hawa muli unaku ndeku kwa changa chiuma chino chilama chino ze chiku fuhira nona hawa muli otugala wecha kufika tula wasi kande kumoke lako ani ujingo njogete kakande neka kande mwaso niwe ani bakusinza nagoberezi banage abalabi ba Buketu mutusasire pulogulaamu tugimalire wano banange mweraba mbebaza okulaba Buketu mweraba pulogulaamu katugimalire wano mumbeere fanawe tude mutusasire